Abantu bano baali balina kudda mu kkooti olunaku lw'enkya, wabula be kikwatako ne bakyusa ne baleeta olunaku lwa leero. Mu kkooti y'omulamuzi asookerwako e Nakawa, bategeezeddwa nti okunoonyereza ku misango gy'abagambibwa okuzza kwawedde, era omulamuzi Timothy Rumunye n'alagira nti bakutandika okuwoleza mu kkooti enkulu gye bujjako. Wabula 11 ku bavunaanibwa batekeddwako emisango emijja, okuli ogw'okulogana abayekera, abalayi Democratic Force, ADF, n'abala b'ekibiina ekiyitibwa Federal Alliance, ekigambye okuli ya Dr. W.M.T. Magro Kiyingi abeera mu Australia. Obumu ku bujulizi omuwabi wa gavumenti bwateekeka okuleeta mu kkooti enkulu, bulaga Kiyingi ng'akozesa Federal Alliance ne mwannyinaze Aisha Nakasibante, naye nga y'omu ku bawawaabirwa yagula emmundu, pikipiki n'emmotoka, ng'ebimu ku byo kigambibwa ebyakozesebwa mu kutemula abakulembeze b'obusiraamu. Mubeere bumu, temwawukana. Abakulembeze olukunkumuli temubakkiriza. Kulembeze omu ew'abasiraamu yekka, sisoosi lukunkumuli. Kino mukinywerereko, naffe tukyanywedde, tojja kusasula kyonna ekyetaagisa okusasula, naye omu w'abasiraamu bubeerewo. Abasomeddwa emisango gy'okulogana n'abayekera nabe gyabwe yakulirwa kkooti enkulu. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Akawungeezi.